Olunaku lw'eggulo abatuuze ku kyalonde gye Bongole mu zooni ya mirimu baguddemu entengeero oluvannyuma omutima n'okutegeereka gye yavudde okuluma amaka ga mutuuze munnaabwe mu kitundu kino n'atematema abaana basatu okubeganyibwa nti maama waabwe badde agaanye okumuwa ensimbi obukadde butaano bwe badde amusabye wabula abatuuze basobodde okwekulamu omulimu ne bayita poliisi eyaze n'etaasa embeera n'oluvannyuma abaana basindikibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Enkyaleero tuzeeyo mu kitundu kino okulaba embeera bw'eri era tusanze amaka agakoleddwako obulumbaganyi gakuumibwa omusajja atutegeeza nti mwannyina w'omukyala eyalumbiddwa. Togeddeko n'omwami ono n'atutegeeza nti bakyali mu kutya kubanga omutemu newankubadde poliisi yamuse balowooza nti yandiba ng'alina banne. Era ffe yatugiina kuba tetumanyi kiddako oba yabadde omu oba nga ganga nnene bane bakyasobola okujjaoku revenge nga tetumanyi naye nga tusaba Katonda tuyambe mu mbeera gye tulimu. Ono asabye ab'ebyokwerinda bakole kyonna ekisoboka okuzuula ekigendererwa ky'omutemu ono. Embeera gye tulimu si nnungi olw'abaana baffe bwe basobodde okutemula. Omutemu eyayingidde n'abatemaatema emitwe nga babadde mu mbeera mbi nnyo tubateeka ku ddwaliro lye twasooseeko ne bafuna first aid emala ne babongerayo naye nga ye embeera ekyali awo tetegeerekeka si nnungi nnyo ng'era ffe abaana baffe tetuli basanyufu nnyo n'embeera eriwo. Tusaba gavumenti etuyambeko mu bintu bya security nti osobola ofuna ekizibu nawala ati nga security nerwawo okutuuka ebintu bwe bityo biba tebitukola bulungi. Kansala w'ekitundu kino David Sambwa ategeeza nti nga bakulembeze bakyali mu kusobirwa olw'omuwendo gw'abantu abeeyongera mu kitundu kino buli lukya kyokka nga bamu bakiwagi. Essaawa zino tukyalinze poliisi ripooti yaayo naye tetunnaba kugifuna. Kati mu kubeera nti tetunnafuna ripooti ya poliisi tetumanyi omuzigo oyo yabaddeko ne banna abalala baani abaamusindise mishoni ki eyabaddewo ekyamazima tuli beeraliikirivu essaawa zino. Katono ayagala gavumenti ekomyewo poliisi z'omubitundu ze yajjawo gye buvuddeko nti oba olyawo obutemu bwandikendeera. Kubanga kati obukuumi buli we bubeera nga butono bantu ng'ate bangi mu kitundu ekyo omenyi bw'amateeka bubeera bujja kweyongera. Nsaba gavumenti ekomyewo ku gulaawundi obukuumi n'okulawuna okwolweggulu abantu abamenyi bw'amateeka babeera nga bakwatiddwa fe abakulembeze tusobole genda ne tubasunsulamu ne tugamba ono amanyikiddwa ono tamanyikiddwa. Bwe tutuukiridde poliisi okumanya wetuuse okunoonyeza kwayo ku nsonga eno amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire agamba nti waliwo ebissi ebyazuuliddwa mu kifo ekyo ebigenda okweyambisibwa mu kunoonyereza. Oluvannyuma lw'akavuyo ako konna akabaddewo akaviiriddemu omwami ono okubibwa essasi abasirikale baffe ababadde bazze okununula abaana babadde batemebwa twasanze nga ku mulambo gwe twasanze yabadde atambudde n'obusonga busatu ng'alina ne kano akamenya akasala ebyuma nga kw'otadde n'ekiso kyeyabadde nakyo kyakozesezza okulumya abaana. Mu ngeri y'emu twamuggyeko ebinkumu ndagabutonde zetulowooza nti ziyinza otuyamba okumanya ebimukwatako n'okwongera okubiriza omuntu yenna ali eyo bw'aba amumanyiiko ajje awe poliisi amawulire ku bimukwatako naye nga ye tannaba kutegeerekeka. Era nga n'abaana embeera gye bakyalimu mbi naye nga tulina essuubi nti bajja kutereera mu maaso awo. Waliwo abalowooza nti poliisi engeri gye yakuttemu ensonga eno naddala okutta omutemu siyinza okubalemesa okumanya obuvubu bwe wabula Owoyesigyire aliko kyalambuludde ku nsonga eno. Ffe tulowooza ensonga ezo twazikutte bulungi kuba yabadde ayina abawambe bana era mu byonna bye mwalabye poliisi eba butayingirawo mangu kukozesa lyanyi lye yakozesezza osanga nabo abaana bafudde bandifudde. So tulowooza nti twazikozesezza bulungi oyo yenna alowooza twazikutte bubi ayina eddembe okulowooza kyayagala naffe tumanyi kye twakoze kyabadde kisaanidde mu mateeka. Paul Siano Mukiibi, BBS Telefayina, Gambuuze.